television agobudde buno tugatandise ne government ngetandise ku nteekateeka ez'okuteekawo inshuwa y'ebyobulamu nga buli munnayuganda wa kugisondera ensimbi ezinabeera zisaliddwawo akakiiko akafuzi akanabeera kalondeddwa wabula kyo ekibiina ekirwanirira eddembe ly'abalwadde ki National Health Consumers Organization kigamba kyebbago erikwata ku ddembe ly'abalwadde lye lyandisoose okuyisibwa omusasi waffe alina bingi ku mboozi eno bannayuganda bangi bazibayanira enkola eno eyainsuwa ebyobulamu nga singa omuntu aba alwadde okufuna obujjanjabi mu malwaliro kyaddaaki okikola minisita lwatudde olunaku lw'eggulo maka goba pulezidenti ne luyisa enkola eno era nga kati erindiridde okutwalibwa mu kikolo ggwanga olukulu okubaganyisibwako ebirowoozo era ng'olunaku olwaleero dr sara byakika omukungu okuva minisitule y'ebyobulamu anyonyedde bannamawulire ku nteekateeka eno n'agamba nti buli munnayuganda aweza emyaka 18 wakugyetabamu era nga wakugibwako ensimbi eziwera ddala 10,000 buli mwaka ezinasobola okukozesebwa mu kutumbula ebyobujjanjabi mu ggwanga ko n'okumuyambako okwejjanjabya singa aba alwadde ow'emyaka 18 n'okweyongera waggulu ajja kubanga ali eligible oba ajja kubanga alina okuwaayo oba kubeera memba wa insurance eno insurance scheme ba omukulu w'amaka bw'abanga alina abaana niwabaabo abo abali waggulu w'emyaka 18 naye nga bakyasoma tebakola oba balina obukosefu oba omuntu yenna wadde ali wa myaka 18 ng'alina obukosefu obutamukkiriza kufuna income oba kufuna nyingiza mu nsawo ye oyo ye aba ajja kuba ku kaadi y'oyo eyeewandisiza nga yamusasula wabula ono ayongeddeko nti singa enkola eno eneeba efuuliddwa etteeka ensaasaanya y'abannayuganda ku byobulamu yakukendeera twagala kukendeezaako enkola eyo wadde abantu basasula naye tulabe nti sente ezo bw'oba oziwaddeyo mu inshuwa oba weetegekedde mu maaso katugambe ng'olwala tesigaa nti kati olina kulinda nti ndwadde kati kaŋŋinde ntunde ente yange embuzi ntunde ennyumba oba ettaka nsobole okujjanjabibwa dr byakika annyonnyodde ku ndwadde ez'enjawulo enkola eno zeetunuulidde olw'ensonga nti si buli ndwadde nti yakujjanjabwa nga bw'annyonnyola naye wabaawo endwadde endala katugambe ennaku zino eri kyetuyita organ transplant ensigo okuteekamu ensigo endala oba eriiso okukikyusa n'amannyo eri amannyo agavaamu naye ne baagala bateekemu amannyo aga artificial ebintu ebyo ebimu eby'essente nnyingi ennyo tebijja kubeera mu ki sure. Wabula ebyo nga biri bityo kyo ekibiina ekitakabanira eddembe ly'abalwadde ono mu ggwanga ekya Uganda National Health Consumers Organization kigamba nti paalamenti yandisoose neyisa etteeka erikugira eddembe ly'abalwadde nga tennayisa enshuwa eno kiwa omwagaanya abantu abalwadde okufuna omwagaanya gwa ngeri ki ne banaalondamu ensimbi zaabwe ekikulu nnyo kye twagala okugamba paalamenti tuluddewo nga tubagamba nti tulina okufuna etteeka erinaalwanirira abalwadde nga bamaze okusasula ssente bwe ziti ate kati insurance companies teziina government teyina bwegenda okuzisobola ng'ezikontrolinga lobby na kaitiritimba akulira ekibiina kino agamba nti n'ensimbi ezizandisasuddwa mu nkola eno government yandisaze kutunulira nfuna y'omuntu nga tenazimugjako n'ekirala nti 10,000 sente nnyingi bw'onoogenda ku muntu owa bulijjo n'omugamba nti ojja kuteekamu 10,000 buli mwaka ate n'ekirala kati ezo sente zaakukola ki twagala kukitegeera bw'oba olaba ku bajeti gye bakoze twagala kumanya nti 10,000 giba gigenda kukola mulimo ki ono ayongeddeko nti n'endwadde zinamutta tezandisibiddwa muguluka olw'ensonga nti ensangi zino ziyitiridde okukwata bannayuganda abakazi mu kyalo bafa
bulwadde bwa kokoro bw'emiringo bw'engeri zonna kati bw'onoogamba nti tojja kubafaako kubanga bya sente nyingi kakyo kitegeeza nti bo bafe ekyo kye kikulu. Ono agamba nti ensuwa eno yandibadde ereetebwa mu ngeri ey'obwenkanya nga n'omuntu ali mu kyalo aganyulwa kyenkanyi n'oyo ali mu kibuga. Twagala okutegeera oba gavumenti emaze okwetegeka bulungi kubanga ekintu kye tuyina kye tuyita polity okulaba nti wenna wenaaba oba ndi Moroto oba mbeera Kabera Maido oba ndi Arua oba Bweju mu nsozi oba Karangara ku mazzi ebyo byensasulidde gy'ebiri oba njagala kuteeka ku ka TV bankebere oba njagala omusawo omutendeke. Julius Mhumuza ne Ben Kitiba kusakidde gwe lino ku Radio TV.